ndine bannyinaze ndine taata ndine ssenga nva bannyonnyola ensonga ze wannyinnyonnyodde mukyala Vanessa nga bagamba tonnakubira mwami Lwasa kitegeeza omukolo gyeguli mbate bagenda okakasa omukolo gyeguli oba kyewaŋŋambe teguliiyo wangi nti sibeetegefu kulya bintu bya mwami Lwasa ku bigambo bye yayogedde. Tewali muntu yenna kuleka kuteekayo poliisi. Taata abaddewo nga buli kintu akikuli. Kubira mwami Lwasa bwe njogeddeko naye agambye nti bwe wabadde osazaamu omukolo wandibadde omusindikidde ssente nti biweddeyo kyabadde agamba bataata wano. Kati mukyala lwaki sivuga nompa ku matooke geri wali oguzaaga omukolo? Lwaki tompa ku matooke ge wali oguzaaga omukolo? Kati ekituufu mbagambe nti tebagenda teri kiriyo. Beera bulungi. Abo bayaaye tugende oba apita owulya tukakase nti kituufu tewali mukolo. Naye ng'ennyumba yo wagiserese. Ibi binyumba nabimaze byabadde walala nabimaze naye abooluganda bo bakuvuddemu. Ate banvuddemu batya? Tugende ku mukolo. Ku mukolo ogenda kugendako nga abooluganda bo bagambye otandika okusika obuguwa ne poliisi mubiveeko ebyo bagambye ogenda sangayo poliisi. No problem njagibuulira eriyo omubbi ababeera mu kanzu. Kati buzibu kiggwe lwaki olemeddeko nga baluganda bo baggaanye? Owaayi ndi musajja muganda owulira ono best man wange owulira sigo babadde balina okukubira mu kikulu nnyo naye ensonga eno nkulu nnyo. Tutuukewo babiri si babiri bokka ne bali mukono bange bamperekere. Zebadenga mugende babiri best naye katulekayo kintu nakimu apa kubyebintu anti byabadde agamba mbalikeyo tulawuliriza kikolebwe bwe kiti Uncle God asimbule ne Mr. Lwasa bwe batuuka ng'eteeka nange ngenda nsenga agenda bere tugende mutuuzeemu ono bavuge wali ne mwami Gundi alwa senguya bakida batuuke wali nga kyemwagala naye kyembegayiridde temumala dakiika kubanga omuwala adifendinga ssente ze yatutte. agambye posi okujja bamaama batiitiizi baatidde dda tolina kyojja nakyo. Kaakati tegukyali mukolo wabula fight resistance bali resistinga gwe butabakola ate ne friendship eba tekyaliwo. Oli mwawasa mukamaje polisi yatukwatirayo omukazi fabyemu abokwata oboyi mu usoda kati nada olutale yavaawo ebiteekola liseza
tuli mu kunywa mwenge. Anti nze okumanya kwange n'okutegeera byabadde bikoma wano ewa mwami Lwasa twali tusimbula kuba lwe yali yannonda nti nze nno mukulembera nga tusimbula wano akati nga tetumanyi nteekateeka eriwa eri era ekigenzo okusimbula nitusimbula nitutuuka ng'ate omuwala alinga omuyaaye ddala singa alinga wabula omuwala mu maafiya yennyini omuyaaye omuzibu nga tewali yadde katenti yadde erosi wano tebagitegeeza ku mukolo yadde ki nga newakati wali muntu n'omu omuwala yali agambye mukwano gwe Lwasa nti jangu okyalire Ssenga era n'ebbaluwa yennyini ne tugikola nganze omulungamya nabadde ngenze nga tugenze kukyalira Ssenga ne bakulu banne be yabadde ateeseteese ku kyenawulidde nga tugenda mu kkubo kitegeeza omuwala nze n'ebintu bye tututte bino mbadde simanyi nti ate Lwasa abiguza omulundi gwakubiri nti waliwo ebintu bye yasoose oggula esente omuwala yazitwala nga bamaze okukola bajeti y'omukolo gwonna n'amugamba agenda mugulira ebintu byalaba ebinajja mu kukyala ewa Ssenga emiliyoni 10 namba kakati ate ekiro ekikeesezza olwaliro ng'ennaku z'omwezi 2 lwe tugenda obwedde ono alinda ebintu ng'amanyi babireeta bisimbule wano mu sitowa nga tabiraba ko ye nti bayinza okulowooza nti siina ki sente na bintu byentutte abamperekeddeko bino ate kwe kubigula byolaba era tubituusizza wali nze mbadde nsazeewo nti oba mu lujja mwe tuba tusuula okwejjako ekikwa tusuulewo ensawo za sukaali 2 n'ez'omuceere 2 ekyo ekikwa tukirekeewo omuwala kye yeetaddeko banyina ba Lwasa ne bangana nedda ebintu byaffe katubizzeeyo tubirye tubinywe era kati essaawa gye tuliko yakugabana obanze banampa ka muceere na kasukaali ng'omwogezi nga n'ekyo kiggwa bannange nze olwaleero kyentuuseeko kino mu myaka gye nnina sikirabangako kubanga nswadde oluswala omukazi nga nze navudde gyevudde tebambuulira mangu mukolo naguguddemu nga jangu tulinako we tulaga watonotono bwe tuti ne mugamba wa tulina omukyala gwe njagala tugende nalindi awo nga ntuuka nga ngamba ti omukyala muwadde ebyokutegeka byonna n'ebyoggula na biki mwe mwetegeke bwetegesi tukole ki tugende ku mukolo tutuuka ekiro tunoonya bye tusibanga abagenda ku mikolo bamukubira batuleetera ebintu nti ebintu tewali mwanyinaze nga akwata mmotoka nga tugenda tugula ebintu era ndooza mubiraba nti enkya tujja kututeeka okugenda okuddamu okuba ku masimu g'omukazi nga kwegali nga tegaliiko nga tugenda tugende mu kifo gye baatugamba okutuuka wali nga tatuteereddeyo banaatukwata gye yatutwala gye batutute baffere si waabeera nga tewali na kiraga nti waliwo n'omukolo kati babadde bagamba mbu ebintu tubirekeyo koffe nti tekisoboka ne gye tuvudde baagala obbirya tubizzeeka waakiri tubirye lwaki tubibalekera ekyo tugenda kikolako tagenda kuddamu kuwasa kuva kati paka nga tumaze okwetereeza waliwo obuzibu obuliwo naye obwo mutusooke mutusonyiwe busonyiye tujja kitereeza